We yasembayo n'ajja n'omuggo gwe era n'aguteeka awo mu maaso, ŋŋenda okulaba mayiti ejja. Sozi baaleeta omulambo gwe basibye mu white nga ndaba bwenti ew'oyo omusajja. Mayiti ng'ejja, bwe yatuuka direct y'omulyango gwa maama n'egwa pu. Maama ku bano kwali? Kwali. Taata gwe bakulaze nga taata? Gwe bandaze nga taata kwali, kuliko n'abalala be sitamanyi. Baali abantu mukaaga nga ono owange ye musanvu. Kwaliko abakazi baali babiri, akawala ne maama. Bali abalasigadde bonna baali basajja. Nalaba mayiti antereza nga mayiti. Kati ndowooza yayagala okuntereza nga tankutteeko, kubanga ndowooza naddanga engulu nga neebase bwe ntyo, naye nga sitegeera. Nindowooza ndowooza maybe me nakikoze mu tulo. Ndowooza yayagala kukinteekako nga tankutteeko, kuba alina engeri gye yakolangamu n'omukono gwe bw'ati ntereere, naye nga nange mpulira ekintu kinjuuza bwe kiti. Ŋŋenda okulaba agirawo atya omukono mwereere, omuggo ne gujja mu nju nga ngulaba. Mu nju? Mu nju ennene eri eya nnyina. Omuggo negukola ki? Omuggo ne gujja nga omuggo ogwo mweru, ne gujja mu bbanga n'agukwata bw'ati mu bbanga nga ngulaba bwe nti, ne ŋŋamba oyo ye Titi gwe mmanyi. Mu bbanga omuggo n'agukwata n'agusimba bw'ati mu luggya n'ayimirira. Afubutuka omulundi gumu ate n'ayita ku mulyango wange wano wiswi. Nyingira secondary, nensoma secondary, nensoma ne senior two. Olwo nga baaba wange oli omusajja amuli bubi, mukazi wange aliwa? Eh. Mukazi wange aliwa? Biki biki? Kati tuba tusoma, ono omukyala bbaawe aja afa nga nkyasoma. Yafa kabenje, motoka yamukuba, teyadda ngulu, nga ndi mu senior two. Nga omanyi omuntu ng'afiiriddwa ewaka, waka wakyankalana. Katono nnyo, Irene yalogatta kati ebintu bisatu. Duli gye wali obeera, gye wali osoma mu P6. Bwali bwenzi. Omukyala bamukwatidde mu bwenzi, bagala nga tanyaawo, bagaye sooka ogende. Okomyewo e Kenya, boss gwokolera omukyala amasanyalaze gamusse. Okomyewo, okomyewo kakati omukyala abadde akuweerera omwami. Emmotoka emukubye kalas nafiirawo. Bw'osanga abantu abanguwa okubyogera bagamba ono alina ebisiraani buli walaga bimulondola. Never, bannange, ebizibu biba bizibu. Laba eno ekigudde mu nnyumba. Anti ndowooza nze abireeta ebyo byonna kakati. Lindako tumale okugoba bano abatuuze, bugenda kuddamu bulwane. Omukyala tayagala. Soka oviire omwami wa waka afiira mu kabenje. Afiira mu kabenje. Bikyankalana awo, babategula nyumba, bategula beeka bazze. Kati bategula ebintu ebyo babitegujukira, twali mu kipangisa nga yapangisa kisaga kiramba. Maka. Galimu netooyi munda, buli kimu. Omukazi yali alinawo kakantu ke, kuba nekumusanga namusanga ku mulimu nga alina boutique nga nene, boutique ye. Afa, of course tebayinza kutwala muntu oyo kumuzika nga tebamulese waka, si kyo? Era bamuleeta ewaka. Yes, yafa kabenje, naye be bano abafuna accident n'atavaamu musayi ene wantu wonna, nga tafunyeko ene bleed, n'asigala. Obubenje obusinga obwo obwomutawaana. I think. Bwebwo obutableedinga. Ke kabenje akasinga okuba akabi ennyo. Teyableedingako wadde. Yafuna akabenje n'akwata n'essimu n'akubira omukyala n'amugamba, "Nfunye akabenje, naye ndi fine." Yeyo internal bleeding, bleedingira muli munda. Nayingira mu mmotoka bwati n'atuula ku steering, teyavaawo, teyavaawo nga yakamala okwogera n'omukyala we, teyavaawo wenyini mu kifo. Ah, bamuzza ewaka, bategudde ebintu. Zino empapula zange zino eza P7, eza zona zona zino, senior 1, senior 2, P6, byali mu keesi byonna byonna, ne babisitula ne babitwala ne babigira bulungi enyumba ne bagipakinga paka ebintu ne babiteeka mu mmotoka. Babitwala mu kyalo waaba omukazi n'engoye, ebisinga ebisinga ebintu byavaamu, because era oyo twamala tiyabalawo kabanga katono. Nze namulekawo, nze namulekawo, naye nawulira agamba ayagala vaawo. Nakiwulirako buwulizi. Nti vaawa? Obadde apangisa? Anti nyumba yali agipangisa. Kati bba afudde. Nawulirako buwulizi nga ngamba nja kuvaawo wano mudda. Kati awo twamala okuziika, naŋŋamba nzireko ewaka, nja kudda. Ate good enough, twaleera mu holidays nga tetusi mu kusoma, ninda kugenda kujoininga senior three. Nzira ewaka, nkomayo ewaka olwo kyaliwo ekityo ekikubo nabyo biwanvu. Nkomayo waka ewaba bakyalina ka hotel ke, nziramu ka hoteri. Omwami oli ajja dda kuba basigala boogera, nandaba embeera eziremu okunyiga. Nyiriddeko omwana wange, ebisambi biwonye, aliddeko, atandise okulya, takyajjamuka mubi. Omusajja agenda njagala, omusajja agamba ntwala. Nkubira ono essimu, mukama wange aŋŋamba, mwana wange sikyasobola, sikyasobola, naye wenaaba nteredde nja kuyita, nja kuyita, kasita osobola okusoma ekipande. Obulamu bw'omusajja okuva mu bulamu bwa famire. Kintu kyamaanyi nnyo ekyo, nnyo, kubanga nange nakyerabirako. Daddy yange tannafa nga tulina ennyumba yaffe ya ssuubi, naye ng'akubye amataffaali, tugenda kuzimba. Tulina ente ewaka, nga tuli bulungi, naye taata olwafa. Ebikyuka bane abakyalina ku bazadde, nga mulina omuzadde, naddala taata nga waali. Abakyala, abaami bano nabo balina engeri gye batulugunyizibwa, abamu gye batatunuulira. Nosanga omukyala ng'ayisa obubi omwami. Tukkiriza nti n'abaami nabo abamu tebatudde, eri abatali balungi, naye tukkiriza nti eriyo bataata abalungi abalina obuvunaanyizibwa. Naye mumuyisa mutya? Ayinza oba nga waali nga mulaba ebyo byalina okukola, byateekeddwa okukola, so you take it for granted. But I am telling you, the day lwava mu bulamu bwammwe, ebintu bwe bikyuka. It is so unfortunate nti mugenda okulaba omugaso gwa taata nga taliiwo. Temwamulaga nnyo. Ayinza oba nga yakayaniranga kumuteerayo mazzi ga kunaaba, yakayaniranga oba kumulongooseza mmotoka, yakayaniranga oba mu ngeri yonna yonna yonna, okusinziira mwe mumwanyi taata wammwe. Naye mugenda okutuuka nga kati taata avuddewo. Siryerabira, there is the story gye twaruningako wano, omuvubuka ng'agamba nti taata amala kufa ne bazuula bwe basasula yaka, bwe bagula amasannyalaze, bwe basasula amazzi, nga tebafaayo na kumanya water meter zaabwe zisoma ki. Taata olwokuba amaze okuvaawo ne oh, bane nebaza bataata abalina obuvunaanyizibwa mu mbeera yonna. Tekitegeeza nti baba balina nnyo ssente, naye kati olwo bw'aba yalinga akuba mataffaali, era nemulaba nti we yakoma we byakoma. Naye nga gakuba kuba taata agenda okufa alina ekisenyu nga embikunyonedde, ng'alina n'ekyuma ekisa omuceere, ekikuba omuceere ne kasoli, ng'alina ne bino zino enzigi okwokyera amagi, amadirisa, babita batya? Welding. Welding, ng'akirina, nga dduka ddamba, byonna biri awo ng'abirina. Naye we yafa tetwamanya bintu gye byalaga. Kwegamba saamanya nze ebiseera kuno okubonabonabona kwonna kwembonabona, ŋŋamba kimu, kale singa taata wooli sandituuse eno, kuba sandigenze wa jjajja, nandibaddewo wano ewaffe. Naye kuno Omukyala kwa taata. Busi yagambye nti bw'aliterera alikuyita. Alikunkubira. Ono omusajja akudedeza, akuli bize. Yes, jjukira omukyala naye avuga zeeyo, omwami ono avuga za Busia Jjinja. Omukyala taxi. Takuba simu, embeera ezemu okunyiga. Waka tewaaliwo ssuubi wadde wadde. Nze nga maama owange lwatalimye talya. Gwe bayita okusaka. Yes, talya. Kyesijja kwogera ku jjajja ono obubi, wadde yantulugunya, jjajja teyali mu bintu bya ddogo, tiyabiriimu. Sijja muwaayiriza ekyo kyo. Singa alimu eddogo, nsuubira singa siri na wano. Waligambye nti yandinsazesaze amalagala. Waligambye nti yali yakusiraanya. Naye jjajja ekyo kyo sijja muwaayiriza, tiyali mu ddogo, tiyali kwagaliza ddogo mwana wa muntu nti muloge afe. At least akukuba naye nga takuloze. Saakimulaba. So kati omulala yaligambye jjajja alina kyeyakola, jjajja alina kyeyakola, naye okkiriza nti jjajja teyali mu kweraguza? Teyakuliimu okwo. Kiwulidde, kubanga tekwalimu. Sijja muwaayiriza, kubanga jjajja embonyabonya gyeyambonyabonyamu, singa yalimu ogwo omutima, nzikiriza singa n'okufa nafa yandindoze, wakiri nsiraane ntambule n'ensi, wadde nzunga naye bulamu. So omukazi takuba ssimu, nzizemu okutulugunyizibwa, okubonaabona ewaka, tewali sabbuuni, omwana embeera gyalimu yeeyo. Omwana nga yali yakonziwalira ddala ddala. Newankubadde yali ateredde wano. Nga ye yakonziba. Ekiri ekintu kyamukuba nnyo kyokumusuula. Nakati yakajja asumulukuke. Nakati omwana nga awezezza emyaka 5, ngonzoza alina emyaka 2, yes. Alina 5, alina 7. Mabegako awo ngamba yakajja asumulukuke. Kati yatereera? E, kati at least somehow namuteeka ne ku kisulo, kati can read something, nagamba, "Mummy, this and this." Naye luli omwana wa myaka 5 ngaonzooza alina 2, kyamukuba nnyo, kyamulwako nnyo, nga ate naye mwenyini ali awo. Kati we yasumulukuka n'abeera mulalu nnyo. So kati ali active? Yes, mulalu nnyo. Ate alina n'ekitone ky'okudduka. Singa mba mutadde mu kudduka, adduka, sisobola mukwata nze omwana oyo. Nga omusajja ono nga mpepeya, nanzija ewaka nantwala, mbu ngenda fumbirwa. Mbu? Mbu nagenda nga nze mu bufumbo ngenze ntya na kiveera kya bbulu, taddemu ngoye n'omwana wange, olw'embeera embi. Olwo nga ne baganda bange batandise okuntulugunya, batandise okunjogerera, batandise okunvuma, batandise tebanjagalangako. Naye gyolaga okwazza obufumbo, ye ali atya? Tantutte na mu maka ge, antutte wa mukwano gwe, animba mbu muganda we. Kizuula luvannyuma tusula mu nju abantu bana. Rooms meka? Emu. How? Eh? Room emu, ndi awo naye kafaliso wansi, bali nabo bali wali, mukyala na mukazi. Ani? Gwe yaŋŋamba mbu muganda we, kumbe mukwano. Mukwano gwe, naye alina omukazi? Yes. Aga abantu mwali bataano, tobaze mwana? N'omwana. Nzize mu bufumbo. Lindako, muli mu nnyumba emu abantu bataano, oli gwayise muganda we naye nga mukwano gwe, alina mukazi we. Bali ku kitanda? Yes, abo bali ku kitanda, ffe tuli wansi, ng'ekyawulawo kateni. Toŋŋamba nti awo mwali mutundulirawo vanilla? Kuveeko. Ng'omwana aliwa? Omwana nga waali awo, omwana nga waali awo. Mu 2015 nalinako tour mu Eastern eyo. Era gwali gwegwo omwaka gwali 2016 gwenjogerako. Kati nze naliko mu tour mu Eastern eyo, nali mu district zalinga nnya gye nayogererako n'omulenzi omu. Omulenzi yali myaka nga 10, nambulira wasula, n'agamba basula mu room emu, taata we alina boda piki, naye alina abakyala babiri. Munju omwo? Mu room emu alina abakyala babiri. Bwamba nanyini kiyungu nga ekisanja kikyo, kati gwe gwagenda osula naye ku kitanda. Kisoboka. Nembuuza, abaana musulawa? Kubanga yalina abaana ate balinga oba basatu. Waliwo obulamu obwo bakunyumiza. Kati njogera ekyo kubanga nabirabako nti omwana yeyayogerera. Waliwo gwobigamba ng'agamba, "Irene, olimba." Kati oli twogera bino ali mu Europe, eh, azaaliddwa Bungereza, akulidde Bungereza, ali Canada. Kisobokera ddala. Tabitegeera. Kubanga negye nzija mu maaso awo, waliwo n'omuwala, nja mwogera erinnya, ali bweru, ali Saudi, naye yagenda. Kyemmanyi wanaawulira ajja ku inboxinga. Oyo omuwala naye twasulako mu nyumba emu nebbawe, wali nze wano n'owange. Olwo ngaolwo tugenda. Tusooke tudde wano kugamba mutundula vanilla. Omwana we ali ku buliri n'omusajja, bali bali wali. Bali bali wali kafaliso. Kambuuzeyo just nga fala, teriyo lwe mwatundulanga eno, mutundulanga neeri batundula? Omusajja oyo Naye bannaaye, omusajja ono teyatera kusulangawo nnyo. Aliwa? Ono wange. Owa owo? Yes. Omuvuzi, okay. Yateranga nnyo okujja nnyo emisana. Awo. Ekyo mbadde nkisuubira awo. Olumu ng'ajja emisana. Bo bali nga baliwa? Bali nga we bali eri waggulu. Oli naye ng'ali akola omwami, naye nga ffe abakazi, fe abatakola, tusigala waka. Omanyi kyekitegeeza ofuluma mu nnyumba ne mukazi munno ne mufumbirawo, naye nga buli omu alina bbaawe, nga musula wamu? Temwesojja? Ah, ah, buli omu alina bbaawe. Kati lwaki twesojja? Naye oli omukyala yannemesaawo, navaawo, tubeerawo omukyala. Ye yali nanyini maka? Ye yali nanyini maka. Kati omwami wange ono I hear omwami wange, bannange. I don't know. Okay, omwami wange. Omwami wange ono yali muntu nga tategeerekeka, yali mu Illuminati. Illuminati, abo bagenda Illuminati banne. According to the story, ojja biwulira, cause yali avuga taxi, naye nga taxi ye temala wiiki nga tetomedde, ate nga bebamusiba avaayo nga mwena temutegedde avuddeyo atya, ye nga tamala wiiki nga tatomedde. Kati ngenda n'omwami ono nga sibeerangako naye mu kulya ffene, nga tetulyangako ffene. Temutunulanga kuvanira? Yes. Kyotegeeza. Nga tetulyangako ffene. Ngenda n'omwami wange, ogwasooka twagulira eyo, but the first time like okufuna essanyu nze n'omwami wange, first time omusajja yabuledde nga omusaayi mu busajja for almost a hour, ng'ali mu bbaafu ableedinga nga bw'onaafuka enkali bw'oti. Yafuka omusaayi almost essaawa namba. Ne mubuuza, nali sikirabangako. Gwe omulundi gwosoose obeera kwebaka naye? Nali sikirabangako. Yasooka nanziba amaaso, nangulirawo engoye, nzitwalire maama, gomesaawo sabbuuni. Kwega yangulira ebintu nga ne maama wange bambi yasanyuka, omwana nga afunye ki omuntu. Omusajja yableedinga omusaayi ebbaafu kitundutundu wakati. Ne mubuuza, kiki kino? Kati tukoze tutya obifulumya? We are playing sex, omukyala ali wabweru, wali nyini nyumaka ali wabweru, afulumyamu genda kufunamu wali ka Rolex, kuba yalaba nga ono akomyewo. N'amanyi I ekiddako. think n'afulumamu agendeko wali ku kkubo. Omwami yabulidde ng'omusaayi. Kati nemubuuza, tukoze tya? Naŋŋamba nvaamu olubuto. Nagamba ki? Nveemu olubuto lunume, ŋŋambe nze mbleedinga, tole omusaayi Oh, gwongwebe. Creating a story. Yes, ngwegire nakikola olw'okwagala Omuprotecting. Okumukweka, ŋŋambe muntu wange. Nakikola. Nkwata essimu, ntandika okkuba enduulu, bannange, olwo gustopinze, naye mwenyini empala edduga tti. Ate mu kustopinga yaŋŋamba, genda ondetere amazzi. Mpulira ayogera, agamba ebimu saabiwulira, lulimi sitwalutegeera, naye bino byayagamba, mukubenga muwomba engalo, naffe abammwe tuzza emisango, tetwategedde, tetukiddamu. Bwe yeeyogeza? Yes, mbu mukubenga muwomba engalo, naffe abammwe tusobya, tetukitegedde. Omusajja oyo n'astopinga omusaayi, n'amala n'agamba, temuswazanga nnyo. Embiwulira nastopinga, naŋŋamba nveemu olubuto, nansiigasiigawo omusaayi, nakikkiriza. Omukyala nankwata, naye nga ndi mulamu tte, nankwata nentambula nga ndi bwenti, netugenda mu ddwaliro, ne baŋŋamba avuddemu olubuto, luyiise, luweddemu, kuba omusaayi gubadde mungi, naye just twetaagayo treatment emutereeza. Ne bansikana eno nga ii omusajja yagamba, ono omukyala avuddemu olubuto oba obleedinze bubleedinze?" Nga si kuba balina engeri gye bakebera omuntu avuddemu olubuto. Omwami nemugamba luyiise ebbanga ddene, ko omukyala ku musaayi gwendabe nga tanza ateebereza nti musajja. So omusawo yatuuka okuva ku bibye ebyekisawo byakebedde n'atwala ebyammwe, gwogamba mbleedinze, n'olyagala nange omusaayi ngulabye. Nga mungi. Omanyi omusaayi gukoma mu makati g'ebbaafu, naye niwogulako gamba kiti kino, ffenna nga tujjudde omusaayi, kyokka nga ontayinza kiteebereza nti musajja kiyinza omutuukako. I Of know. course aba mukazi. Mulimu abantu babiri mu nnyumba. Nengenda mu ddwaliro, omusajja n'agenda n'akola. Lwe yagenda okukola aba ayingira Iganga n'atomera omukyala n'afiirawo. N'afiirawo. N'avuga emotoka ye n'agenda tebamukwata. Nsigala wano ewaka ne banzijanjaba bye sitategeera ne bampa eddagala ne bankuba agayiso. Kati lwaki ogagaana? Anti munnaye mprotectinga kintu kyange. Kati netuddayo ewaka nadda naŋŋamba natomedde omukazi yafiiriddewo abadde na lubuto naye nagenze nenkomayo ewaka netubeerawo namala ewiiki namba nga tavaawo ewaka nange naye nga omwami wange wetagala nyo bantu kumulaba feesi ebiseera ebisinga nga ayambala nkofiira eyo nga ate agisikira ddala nyo bwati nateeka kugago eza black ng'amulaba ye gwali naye mu nju kati naye nga abantu abagamba naye gwe bbaawo atalaga feesi mubbi konze atya abantu omuvubuka omusajja oyo n'agenda bwe yamala wiiki nga takola lwe yagenda okukola ewiiki eyokubiri n'atomera ne bamukwata ne bamusiba poliisi y'e Busia n'abeerayo wiiki namba nga nze ndi wano nga manyi oba banziruka ne ntambuza ebigere twali twapangisa yali yantwala Jinja bayitawo awo ng'ovudde ku Nayiro ng'ogenda yingira eno Mukono ogenda yingira awo Nakyesanja waliwo awo Nakibizzi Embikko exactly nali Mbikko ne ntambula ebigere okuva Embikko nali sinaadde ne coin n'omwana wange ku mugongo okuva Embikko paka e Wakisi Bugerere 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 Kayunga notambuza ebigere natambuza ebigere nakowanga nenyimirira ku muti neneebakako omwana alinamu enusu 5 kati nga sagala bikosa nsonga nali n'omwana ng'omwana oyo namugula ekindaazi nemuweka ku mugongo nentambula kati bwe nakoowa neneebaka ku kkubo e Kayunga Bugerere olagawa wakojja wange mwanyina wa maama nali mmanyiyo lwansonga mukazi we yali yakamala okufa nga nakajja okumuziika nga nkyalina akawolowo omwana kati nentambula nengendayo wabula otulo twanzibira ku kkubo neneebaka omwana nasigala ng'atudde nga nze neebase waliwo wa boda eyampitako nga jeeno mu tawuni ejjinja nadda ansanga mu kkubo ntambula navudde bwe kumbuza muwala olagawa nakuyiseeko nga weebase oli mulwadde nomwana najja ndaga naye sirina ssente olagawa kwe kumugamba ŋŋenda wa Bukedde kojja yali atambuza amawulire ga Bukedde mu mmotoka ng'atambuza migaati era omwana bamanyi era kenjogedde Bukedde bajja kumumanya ebiseera ebyo ngenda wa Bukedde kojja wange nangamba naye akafiirwa omukazi nti ye nti mumanyi jangu tugende nga sirina ssente nangamba gwetuula nanvuga nga simulagiridde kukubo yali akavugako katono we kati nentuuka of course nali nsisa olugendo nga lunene anti mbadde ndi mukuwuliza naye nga yagambye nentambula okuva eri paka Kayunga Bugerere obadde wakatuula ku piki notuuka ng'ekigere kinene na kino kinene kojja nandaba kyokka nga mu nyumba ntyamu bakamala okugyamu mayi tewanayita myezi 5 tuli mu myezi ng'esatu ntyamu aliwo yekka kojja kwegamba naye ngaoli omwana ali atya kazi awo nawe watambula omusitudde kumwera nga tatambula omwana biseera yali akyayavula yes omwana wange biseera yali akyayavula ndowooza yali mutengerera awo nga musitudde ku mugongo kati nvaayo oli wakojja ndi wakojja ewakojja nfunayo omulenzi wakojja olumazeyo bbanga ki wiiki emu oba nga sinanagiweza kati oli omukyaye anti simanyi gyali manyi yanziruka kugambye nkomawo eri nga sirina simu nali sirina simu oli Kayunga Bugerere kumba oli bamusiba yatomera ali mu ku poliisi kati finally ate ku luno bamukwata ebyaddala n'abeerayo bamukwata n'amalayo wiiki namba kati mba wa kojja ofuna omulenzi kojja agenda ndekera amaka agenda e Masaka kojja wange mutabuliiki afune bagenda ebyo byakubuulira zikuruhani ezo andeka ewaka ewaka ntyawo twakamala okuziika maama we waka mu nyumba buli wentunulamu mulabamu kutya funa omulenzi Omulenzi oyo saamwagala, namugamba nyamba ompeeyo 10,000 ezo zintuuse ewaka, nga ngenda zikuwa gwe just kiro nzigulire awo ewakojja, waliwo akayumba awo ebbali. Najja ekiro nakukozesa, ankozesa nampa 5,000. Bande abantu tebakyasobola kuyambira ddala nti mpaayo 5. Nange nze nno nnyamba ate nnyo. Anti obiyiseemu ggwe. Omuvubuka nampa 5,000, kalina kavubuka ki bannaaye. Ye Mukama, Mukama ansaasire, my future man aleke biwulira. Era Mukama binaamuzibe binaaleme, naye munaye nkubuulire, anaakwagala. Tabimanya. Ŋŋamba anaakwagala nga anaakwagala akwagala ne bino. Yes, kyembadde ngenda, tabiraba ebyo. Akwagala na bino byonna. Ampa 5,000, ntambula ŋŋenda ku stage y'ejjinja edda ebugiri, ntudde awo nina 10,000 ezo, enjala ennuma, omwana emuluma. Oyagala kuddawa? Bugiri. Lino eddya lyafudde. Lyafudde. Kati odda Bugiri. Ntira Bugiri, tebangobye, wabula okuvaayo eno mu ddya ono gwe bandekera ewaka yantulugunya, nanvuma, nakwata obukunta Omukyala. nabukasuka ebweru, nagamba genda nekibawo tekiriwo wano, oli wano ondira mmere yange, yangoba bubi nnyo. Kati mba ntudde ku stage, ngenda ka hotel, mbagamba njoze ebintu bampeere ku mwana wange ak'okulya. Kanjoze ebintu bino, mukwano ompeereko ku mwana wange ak'okulya, nina gye ndaga naye nina 5,000 tezintuusa. Mba nkyatudde ku kabalaza, ndaba omuntu gwe mmanyi, yali bba wa sister wange ono eyaŋŋamba nti ndi lubuto nga sikimanyi, yali bbaawe nga naye avuga motoka Tororo, Tororo oba Jjinja Tororo. Nandaba naŋŋamba, mulamu ngaaninga gwe mmanyi, konze yenze, ovaawo olagawa? Nga mulamu biwanvu nga kati olaga nga ngenda kka, eh, nanfunira essowaani y'emmere nendya. Oh. Oh. Ettooke. Maama, n'okulijjukira n'ekyennyanja mu olijjukira. Kinyeebwa nga kuliko akawunga. Ayogera emmere yange nno, kati tosobola nagyerabira gye walya. Sisobola gyerabira, nalya nenywera Ebintu tewayoza? Amazzi. Ekitegeeza Sayoza, nali wali nga nsaba bintu naye nga bakuwa, bantu tebalina kisa. Omununuzi wajjira. Omununuzi wagira. Omaze Kati yali okulya. annyimye nga ntudde ku kabalaza ke nga njagala ndabe hoteeri endala ngendewo nsabe, wajja nanzijako nansiba n'ekiveera kyange ekya bbulu, kyali kya bbulu kinene bwe kiti, nanteka mu takisi nangamba atula abantu ebanajjula tudde ewaka. Ye yanvuga paka wa hoteri yababa, nangamba si yoyo baabawo nti yenkutuusiza. Yo yali mukazi bbaawe? Yali bbawo ono omulala. Omulala, Sister waffe okay. omulala. Kuba ono omukulu wange nali nkolera hoteri ye first born wa maama ddala. Muddako omulundi gwa 10. Kati ono omulala ono bbaawe oyo muddako omulundi gwa kuna. Nanteekawo nensevinga 5 zange nenziguliramu Lidde maama ne ku kinyeebwa kasukaali. N'ettooke. Ngenda ewaka nembigamba maama, maama yakaba bukaabi. Mba nkyali ku hotel ndi awo enkeera, omusajja ava e Busia n'emmotoka, andaba ayimirira. Musajja aliwa? Ono. Gwe baasiba? Yes, avaayo nga yina ajjudde omusaayi. Omusaayi? Yes, nangamba ndaba wenfaanana, nva ku poliisi, kati natomera nenfuna ebizibu, naye nga ebbanga eyo lyonna mugamba ntwalako ewammwe ndabe. Kati ate omusaayi guno gwalina agugjeewo? Simanyi, awo saamanya. Yaŋŋamba mbu yatomera ne bamusiba nagwo nga mukalu gumukaliddeko, naye nze I think ngamba yannimba. Meaning kwolwo lwe musisinkana lwava ne mukomera, coincidence? Yes, yali ayitawo naye n'agamba nina otunula wali, kuba yali amanyi olwedde we yanzija ewa sister wange ku ka hotel, n'atunula agenda okulaba nga wendi ndi mukusavinga abantu, n'ayimirira n'ampita, agenda okufuluma mu takisi nga yena ajjudde omusaayi. Oh, yali mu takisi, yali avuga? Yali avuga takisi. Kakati Taxi. baba yali avuga takisi, kyolaba nina ebibuuzo. Yali avuga takisi, atisse ddi abasaabaze omusaayi? Yabatikka. Agugjeewa? Kyo kituufu, yali ku lugoye, ku saati kwaliko omusaayi nga gukutte nga mukalu nga kweguli emabega eno yonna nawano wano ku kifuba, naye nga ate alina abasaabaze, ng'ate alina ne kondokita we ne takisi yagirina, naye ngamba yatomera. Naye kati Irene, obadde ng'owuliza stories z'abantu abalala, notuka nogamba ono byayogera bituufu. Yes. Kati naawe olaba otudde mu mbeera y'emu, abalaba show eno batuka ne bagamba, "Really?" Byali bituufu, bituufu ddala, nga sibatya, ntya Katonda. Okiwulidde? Naŋŋamba, "Mukazi wange, ensonyiwa, ololo nakimanya sigenda kusangayo, namanya embeera biki biki." Nakwatawo 10, yagamba kondakita, "Mumpeera 10," mbwoyo yanunudde. Kondakita yaze namununula mu kkomera gye yali, nampa 10, nenzirayo waka, nengenda nemigamba baaba baaba omusajja eri bamusiba. Naŋŋamba, "Olaba wali omusalira omusango, omusajja mutuufu, ddayo ew'omusajja." Kati eri tetwaddayo. Mwaddawa? Awo nasooka nemalako ewiiki ewaka wano nga wanfuga, nantwala ebusiya, netukola biki. Ozongera mu takisi? Takisi watwala abasaabaze bwe mbayita. Nawe mwoli? Nga nange mwe. Eh, waliwo olumu nabeeranga mu takisi. Waliwo atavaawo abeera. Ate nga taba Atuula mu musajja. maaso. Ah, Tavaawo. Baba baka boosi. Eh. Watange afumite emboozi gwe tugenda nga ntuukirako nenvaamu, neyeyongera akuba esimu, "Nzija, ndi mukuba, wetegeke." Newetegeka, wajja nakupikinga nemugenda mulya. Awo kwe kujoga, ndowooza ye relationship ebiseera ebyo Eh. gyewabeeramuko n'ojooga. Aha, exactly. Ah, nga tolumikako. Kugambye kati omusajja nga mu bbanga era mugamba, "Ntwalako ewammwe, manyeko ewammwe." "Nja kukutwala, nja kukutwala, tofaayo." Omusajja tuddayo ewalala, tupangisa ewalala, era we yantwala nawo nga nawo waliwo omusajja oyo ye nga si mufumbo, ono owa taxi conductor we. Yes, owa conductor we ewuwe we yantwala. Kondakita naye amanyi okyaza n'aleeta. Kati kondakita wakyaza nawe wooli tewali kyakola. Kati wano nanteerawo ddala, nembeererawo ddala nga bo bagenda ne bakola ne bandekawo. Kondakita baza n'omukazi, babeera wali ng'owulira ne balya ffene waabwe ne beekuba ensigo nga naawe oziwulira. Ate kondakita yali muvubuka ng'akyusa. Eh, ng'akyusa abawala. Eyi, ng'akyusiza ddala. Ati awo twali bamanyi wano ku Jinja Barracks, waliwo Jinja Barracks awo ku stage y'ejinja yennyini, ekikubo ekyambuka waggulu yaliyo barracks. Kati waliyo bazitanga batya ezo ennyumba zaali mu gundi nga nnyingi nnyo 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 nnyo. Zi uniport? Nedda, nyumba nja kujjukira erinnya mu maaso awo. Ennyumba ezo zaali awo nga nnyingi nnyo, naye nga za bizinensi, era niwopangisa nga opangisa sulawo, ojja sasula sente za bizinensi. Yes, nga bazizimba side ne side nga zetunuuligana, naye nga za bizinensi, era nga buli aliwo alina bizinensi. Kati ennyumba ezo zaali eno n'eno, kati ne wakati ne wano wabaawo wakati awo kwe kwali omukyala alina hotel nga alina bawala be babiri bamuyambako. Omukyala omukulu, nze kuva dda nayagalanga nnyo emikwano emikulu, nga nkwana nnyo emikwano emikulu. Ate kati hoteri eyo nga eringa awo nawano ketutunuliganyamu bwe tuti, nayagala nnyo ekyana kyange kino kuba kyali kiralu nga kitandise eddalu, n'akyagala eddalu nga kyavula nekigenda ewe nekiyiwayiwa buli kimu nekidda ewange. Kati omwana wange oyo gye yandetera okukwatagana n'oyo omukazi ekiseera ebisinga, nga amanyi n'okumuwa ku mmere nga lusi sirina mmere, n'amubegera emmere n'amuwa. Kati maama oyo kwe kumbuuza, "Naye oyo oli mufumbo oba oli ne bannyoko?" Nga, "Maama, ndi mufumbo." "Ani mubaawo kwabo?" Nti ono bwati ne oyo omusajja atalaga face ye omuwekakasa yajja ewammwe ko nze tebamumanyi, just era amumanyi muntu sister wange omu yekka. "Omanyiyo ewaabwe?" Nti simanyiyo. Mwana wange, omuntu atalaga face ye oyo omuntu taba mulungi." Kozi maama nze nga mmulaba nti gwamulaba wekka, naye ffe tetumumanyi, niwe tumusanga mukubo tetumumanyi. Ayambala akatopi n'akasika bw'ati, n'ayambala ziggago nga za black ate nga nnene, n'ayambala jacket eva. Kati n'ababuzaabuza n'agamba, "Mwana wange, wandibadde mugezi niweebeereramu oyo omuntu." Nentandika okula omukwano kw'oyo omukazi, nga buli kyeŋŋamba ono omusajja nkigamba oyo omukyala. Jjukira basisita bange tetukwatagana, nga bankyawa olw'okuba maama njagala nnyo. Lwaki maama yaleera omwana wange? Lwaki maama yalemera ewaffe? Kozi taata yafa nga maama ali naye. Kati bayagala bajjewo maama, ate nga gye bamutwala tewali nnyumba. Ne bampalana awo nnyo, ne tubeera nga tetukyakwatagana era ne bakivaamu. Kati omusajja ono yali yantambula. Bannange, kituufu n'omusajja nze yanemutegeera. Omanyi omusajja okumanya sister wange we yapa amaka we yazimba nga si nze mututtewo, baaba aba ali awo, baaba omulala ku maama omulala atali ku maama wange ono anzaala, awulira muntu akonkona amweyanjudde nti nze gundi gundi yawasa gundi koye ye, ate ng'ozze weka, mbadde manyi eyandikuleze koye nti nze ekika kasita nkiyingiramu bankitegedde bankimanyi n'amanyi eyo ewaka. Yajjayo nga siwali amulagiridde, yajja kiro ewaffe mwaka akayumba kaffe, naye kujja ewaka ngenda kujja mu maaso weyajjira. Kati omukyala natandika okugamba omwami, omugambe bwoti, mugambe oyagala genda waabwe olabeyo ne sister wo, mugamba nga mbu ojja gendayo. Ntandika okuleba omusajja nga mbu ojja gendayo, kiki kyo, lwaki ebintu obiremeddeko? Nga ŋŋamba oli nti bwe nkyogerako kati munnange akambuwala, akyusa embeera nga yekyankula nnyo nnyo nnyo, ŋŋamba ojja genda, ekiseera kijja tuuka ogende. Sirabanga kuwadde omuntu wenna ogwo. Omusajja oyo namuwulirako ne ku gundi ya namuwulirako ku leediyo, nali waka ng'afunye omuwala omulala, ng'omuwala agenze wa Pasita Yiga, nga Pasita Yiga tanafa. Omuwala oyo n'ayogera amaanya g'oyo omusajja, ŋŋenda googera oba ng'ogere? Omusajja waali? Omusajja nsikimanyi waali, kuba gye tugenda maaso kaninde olindako okwogera amannya ge. N'owulira? Nawulira omuwala ng'agamba pasita, "Pasita, nfunye essimu, omusajja yangulidde." Omukyalo yagamba, "Nfunye essimu, yangulidde iPhone, omusajja ye gundi ne gundi, era akola mulimu gundi." Ebintu ebyo gyebiri ku gundi ya Pasita Yiga, gyebiri. Natula ningamba, baaba omusajja gwayogeddeko mumanyi, mumanyi naye ne baaba kemperera ebiseera ebyo. Kati maama ono nga omusajja, omukyalo natondeka kumuyita maama wa hotel, naŋŋamba, "Nkubuulire, oyo bbaawo si muntu, pozi ng'ogenzeeko ewaabwe, kuba ffe tetumutegeera. Tajja kiro, ajja misana, tajja tategerekeka." Omukyalo oyo omwami wange yateranga nnyo okundeetera Rolex y'ennyama. Egyeziri? Ey'embuzi obadde ki? Wangi maama? Maama lwoligiryako. Rolex enyama y'embuzi. Ey'ennyama y'embuzi. Eh, basiika bikabeji, like basiikasiika ekinyama, enyama balina engeri gye bagikola bulungi nnyo. Ludda basiika we? Mulimu ne cabbage. Ludda buli we? Kirungo, then ne bagiteekamu, ate enyama ebanjokye, ebanjokye biri babisiikira bbayi ne bagizinga nga olaba Rolex ewooma nnyo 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 nnyo. Eba nyama plain, eba egonda bulungi nnyo. So na nga ngindeetera Ng'akuleetera. nnyo, nga ndeetera nnyo ennyama y'embuzi eyo. Kati ndoota muzeeyi, muloota, maama amuloota, na brother wange we Masaka amuloota, na sister wange ono gwe nkugamba ono yaŋŋamba ndi lubuto amuloota. Ffenna tumuloota olunaku olwo ekiro eki muzeeyi tuloota ekireeto eki. Kirooto kyekimu? Kyekimu. Nga kirooto Ffenna ki? Ekirooto, nze naloota ekirooto nga baŋŋamba, "Gw'olowooza wooli awo oli watuufu?" Agamba maama, "Olowooza omwana oyo waali ali watuufu?" Agamba sister, agamba brother. Bali baloosa si baana be, si yabazaala. Yes, baana maama yajja nabo wano ewaffe. Naye omulenzi ono saana ali Masaka, taata yamwagala nnyo kuba maama yajja naye mu bufumbo, ye mwana gwe yajja naye, bali yabalekayo. Taata yamwagala nnyo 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 nnyo. Bamuloosa, bamugamba, "Mulowooza gundi oyo waali ali watuufu? Mumuwaddeyo mulenzi ekiddako nange nkiroota." Kati baaba omulenzi ono akiroota akisirikira. Kirooto baaba omuwala akyogera ko, "Maama, nange nakiroose." Baaba asiri, baaba bakimulootera agamba, awuuna." Olwo nange nkuba essimu, naloose muzeeyi. Baaba akyogera luvannyuma, "Mumanyi nti lwe mwaloota kino?" Ye yalisirika. Ye yasirika. Mumanyi abasajja mwe musirikira nnyo ebintu. Nange ate baaba oyo muntu ebintu byabikwata mpola nnyo, si ye muntu apapira ekintu. Nange nakiroota, olwo kijja luvannyuma nga kirootolola, tuloota, tukiroota ffenna olumu. Muzeeyi yagira mu saati ya bbulu ffenna. Nze nsigala mu bufumbo, ekirooto nkivuddeko. Akomawo lulala alina omuggo, aŋŋamba, "Mwana wange, osazeewo osigale mu bufumbo buno? Omanyi oli mu bufumbo, omuntu gw'otagenda waabwe atakutwala waabwe, omanyi oli mu bufumbo?" Oba nakirooto era nakigamba ne sister wange omulala. Neŋŋamba, bweba nga waliwo obuzibu abutulage, tasazeewo kutubuulira. Olwo yenze mbiba mbiratiddemu. Weba nga webuli ajja abutulage. Kati nze nkole ntya? Omukyalo ono nanteekako amaanyi ono olwo ebirooto, ebirooto bivuddewo. Omukyalo nangamba, "Mwana wange, gamba omusajja akutwala ewaabwe, ogendeyo naki ne sister wo olabeyo." Ŋŋamba omwami, "Baaba ŋŋambye oba toyagala kuntwala wamu, olwo nimba baaba. Ndeka ŋŋende ewaffe, ojja kujja onnone." Aŋŋamba, "Kale, ŋŋenda kufuna olunaku tugende." Nga mugamba, "Tujja genda ne baaba." Nga ŋŋamba, "Tewali buzibu." Munnange, nga mbigamba mukyala, nga ŋŋamba, "Togeza genda na mwana, gendayo wekka, togeza genda na mwana, wandibadde ogenda ne sister wo oba n'omuntu omulala." Jjukira nga ate bali tetukwatagana, tetukwatagana, tuli bwe tutyo. Nakati omusajja ankubira essimu ssaawa 8 ogw'emisana, ŋŋamba, "Weetegeke, by ssaawa 9 ŋŋenda kukunona, tugenda kka, maama ankubidde essimu." Nga nkigamba ono omukyala, omukyala nga mugamba, "Baŋŋambye bagenda kunona." Ŋŋamba, "Togeza kugenda na mwana." Ero ne gye yanziza awalala eno mu balakisi eno, nga ngajja ku balakisi, tajjangawo misana, eva ajja kawungeezi, ate ajja ng'ayambadde bwe nkugambye. Munaye, nga nkubira simu nga mbigamba oli ssaawa 9 gwaŋŋambye ogw'emisana, nga mbigamba omukyala. Omukyala ngamba, "Togenda na mwana, omwana muleete tumukweke wano. Singa abazze okukunona, mugambe omugenyi sister we yakava wano kati n'agenda n'omwana." Nga nange muwa mwana, nga nkubire, yankubira esimu 12. Eyali agambye ku 9 akunona. Yankuba esimu 12, ng'alina wanindidde ewaabwe Enkoko Njeru, Mukono. Yavuga emmotoka n'agenda n'ayisa Mukono, ne tugenda. Nga tunaatera okufuluma Mukono, waliwo ekikubo ekyettaka, ne tukikwata eyo ndeeyo mukoona. Bwe yayimirira naŋŋamba, "Kwata takisi, linya bwoti, linya bwoti, okwate boda ojje bwoti, ogenda kunsisinkana." Saa 12 namusisinkana mu kkoona, amasaŋŋanzira 3, wanindidde antwala waabwe. Kwe kumbuuza, "Omwana aliwa?" Nemugamba, "Omwana baaba munange obadde wakamala okugenda nange, baaba najja." Nemugamba, "Tujje ffenna." Naŋŋamba teyeetegese, naŋŋamba, "Mulekere omwana." Ko ye mulamu wange nti ye yayinza okujja nga tangambye nti ye eh kamukubire ku simu. Jjukira ddiiru baba tagiriyo, kamukubire ku simu. Ekyanyamba nga essimu teriiko. Nenzisa ekikweko. Omusajja n'atabuka, "Lwaki oze wekka? Lwaki wandize n'omwana? Omwana biki biki?" Kati yererere n'atabuka. Ne mugamba, "Owaaye, omwana si wuwo." Nangamba, "Oyo omwana wange, era nabewaka bamanyi nti nakuzaalamu omwana, yabalimba, bamanyi nina omwana, era maama ali kukimu agamba ndeeta mwana, okiwulidde?" Nemugamba, "Kati kubira maama mugambe tunajja olulala." Nakubira maama nga bwendi, nagamba, "Maama, olowooza ono taleseeyo omwana? Aleseeyo omwana biki biki wano?" Nayogera naye, namugamba, "Muliwa?" Nga, "Tuli wano." Kati yamugamba, "Tuli wano," tiyamulagirira. Nemanya nti kitegeeza maama alayika abadde amanyi nti oliwa, bamugambye tuli wano. Yagamba bugambi tuli wano. Bwe yagamba maama, ne boogera, ne boogera, ne nampa essimu, nanga, "Muwala wange, omwana waffe lwaki omuleseeyo?" Nimugamba, "Maama, omwana ajja kujja olulala, naye kati baba ŋŋambye engeri gye ndi kujja ogusooka eno, ate ndi kujja bwomu, ndeke omwana." Koye munziriza oyo naggulawo emmotoka n'afuluma. Ne boogerera ebbali ne maama we, ne bayogerera ebbali. Najja n'aŋŋamba, "Kale tugende," naye nga kimulumye, n'alaba nga kimulumye. Nsasozi twavuga emmotoka, twavuga takisi, netuyingira, netuyingira mu bikajjo, netutuuka mu Kisenyi, netuyingira, netuweta nga tetutuuka. Nentuuka awantu ng'ennyumba endala ebeeranga wano. N'otuuka n'obulirayo nga tokyagirengera, n'osisinkana endala. Kazi olwo omulagawa? Mbu Nkoko Njeru, munda eyo mu kyalo. Ewaabwe? Ewaabwe. Amaze okwogera ne maama ku ssimu, kati asimbudde mugenda. Ka ekyalo namanyako kimu, Nkoko Njeru. So nga n'Enkoko Njeru munene. Ee, tawuni ye, waliwo tawuni gye nayitamu. Kati mu kyalo eyo munda eyo gye twayingirira, eyo gye saamanya gye nakoma otegeera, ne tuyingira eyo munda eyo ne tutuuka ewaka. Twatuuka ewaka, bannange, bannange, nga tonafa oba olabye ebintu. Twatuuka ewaka, maama nansanyukira. Maama gwe yandaga nga ndaba tamuzaala, alinga muto ku ye. Atamuzaala yaŋŋamba ono ye maama, ne baŋŋamba muzeeyi taata mbu yafa. Olwo abiŋŋamba wali, naye nga waliwo bataata abalala. Kati kyavudde akwata essimu naakuba. Olwo twatuuka waka zaali ssaawa 4 za kiro, okuva wali ku 12 we twali. Just imagine, twatuuka ka ssaawa 4 za kiro. Olwo maama ono nga nsiibula ow'omwana gwe nalekera omwana yampa essimu. Nali nfunye essimu, nali nfunye essimu kuba nabaana nenzirayo eri lwe nanobera awo, nafuna essimu. Kati maama ono nampa essimu, naŋŋamba, "Nze gy'olaga oyo bbaawo mutidde, kankuwa essimu eno yakyama, ojja kujja mu layini oteeke muno, tomanya." Ye bwe yagamba gambi, "Tomanya, bayinza okugjako essimu." Ye yatya omusajja oli, bambi yali katonda wange nnyo, kumbe yali alaba omusajja. Ntuuka ewaka, bannyanjula mu bika. Kati waliwo baby yakaaba, omwana yakaaba, omwana alinga mwaka gumu. Omwana olwantunulako bwati n'atulikirawo n'akaaba. Kati maama n'asa omwana, agamba, "Olaba ono akaabye, tebiibe birungi." Bw'atyo, "Olaba ono akaabye, tebiibe birungi." Ko nze kiki tanjagadde? Namanyi nsanyuka, manyi ntuuse waka. Olwo walabika watya waka? Awaka waaliwo ennyumba ennene, waliwo ennyumba ennene ey'ebbaati, gano agayiika eno n'eno. Eyo ennyumba yaliko emiryango ebiri, mu maaso n'emabega. Ne wabaawo ennyumba endala wakaawo endala ya ssubi, ne wabaawo n'awalala gaali maka. Ne wabaawo n'ennyumba endala ng'era ya bbaati, naye nga ya si ya mataffaali, nga bagigira bagipulastinga, nga ya bbaati, nga kuliko ekikomera, naye nga ekikomera ekyo tekyaggwa bulungi, oba kyagwa ndowooza. Kwaliko ekikomera g'amaka, nga mu nju mulimu emiti mingi, nga mulimu engeri y'ekibira, ndowooza ngaawo naakola ekibira kyewaka nawe nti we nalowooza nga mulimu emiti, nga mulimu n'olusuku, wali wanene, naye nga nebweru nawo waabwe, kubanga bagamba nga ngenda oyite taata gundi, n'agenda n'amuleeta, nga wonna famire waabwe. Nentuuka ewaka netuli. Kati bwe natuuka, maama yaleeta eggi ezize nga liwunya. Maama n'alyasiza mu mulyango ng'agenderedde, naye nanimba mbu limusimatuse. Nze namulaba kaali kagenderere, naye nanimba mbu eggi nga liwunya, n'alyasiza mu mulyango we nayise, we nina okuyita nga nfuluma. Bajja ne bayijjajjajjawaawo ne bagamba linsumatuse, enkoko yakoze eki, naye nga liri eggi ndowooza baalitereka mwaka. Nembuuza ono, twali tulina erinnya lye tweyita n'oyo omwami, twali tweyita Titi. Titi? Nga mpita Titi, muyita Titi. Lwaki? I don't know. Ani yakitandika? Ye mwennyini, nekanga mpita Titi. Nawe ngaomuyita Titi? Yes. Kati kwe kumubuuza, "Titi, ngenda sula wankooye nze." Nangamba, "Tugenda funa ogenda osula kyogamba sha." Nanfulumya ewa ma netubeera mu netunyumyanyumyako. Bandeetera muwogo, bandeetera muwogo gwe nalya. Maama ono yaŋŋamba, "Togeza kulya ennyama." Maama wa woteeri? Owa hotel, omukyalo yaŋŋamba, "Gy'olaga tolya nnyama, tolya nva za green, lya mukene, lya byennyanja." Simanyi kyeyaliko omukyalo oyo, simanyi nakati gyali. Baleese ki? Bandeetera muwogo n'ennyama. Ŋŋaana, ŋŋamba sirya nnyama. Ko Titi, ye Titi. Ku Rolex gye weesala. Yenyama nemugamba njirya, naye enyama eyo yali ennumisizaako olubuto one day. Nemugamba, olaba kwolwo we nalya, olaba nalwala nti nakiraba, naye obadde era obadde ogirya. Kati ku nyama eyo ya Rolex nayo mbuuseewo, kuba mbadde nkugamba nti yandeeteranga nnyo ennyama ya Rolex. Ennyama ya Rolex eyo mulimu ennyama gye yaleeta gye saategeera. Ennyama eyo we yagireeta, otulo twanziba. Kwolwo lwe naloota muzeeyi nga ngamba, okukakasa wooli oli safe, oganye okuva wano. Lwero lwe yaleeta ennyama eyo. Ennyama eyo ne sigirya. Kati ennyama eyo ngenda okeera ku makya ng'eringanga emize obutulututu, butulututu, butulu. Mwalimu ekifu kimu kakimaze obutulututu, obutulututu. Nyama kye neemera obutulututu ku nyama kwennyini, nennema okulya. Enjiwako awo nandiroodi oyo omukyala, mukyala nagamba, ye nyama ki eneemera obutulututu? Nga kyogamba we n'agikwata n'agigamba, katugyokye tulabe. Netugiteeka ku kintu, ne tugiteekamu, enyama yatulika ng'erina engeri amasawo gereeta ge tutategeera. Okuva kwolwo saddamu kulya nyama ya musajja, saddamu kulya nyama ya Rolex gyandeetera, saddamu. Ng'ate ndi kiro nyafu, ndabika saagirya. N'aleeta amata. Amata ago galina kye gaalimu. Amata ago twamanya mwenyini ye yagasamba n'okugasamba ne gayika. Ekyankakasa nti kyalimu, ekyalimu gamuluma, yakaba n'okaaba amata gange. Kyokka nga lese kuba yagayita nga yagala nga nywerewo, ko nze yisina nakubuuza nengawummuza. Mwenyini ye yagasamba, gamuluma nga siganywedde, gamuluma. Nakwata n'essimu nakuba n'okuba nagamba, mata gange oza tegayiise, nze ngaesambidde. Singa abaddeyo nandimukubye. Nendabye ddala nga omusajja amaziga gakulukuta. Konze mata akigana gakaabya gali wano nawano, tusobola okufuna amata nenjita sakibe olwo amata. Enyama yajja before ku mata. Bakusavinze ennyama ne muwogo. Mbiganye, mbiganye okulya. Ambuuza ti na tomulemerako mukyala manyi maama nagamba tomulemerako. Mbaddewo tugenze, bampadde ennyumba ng'ate eyaffe gyolaba ntenda nnungi, ng'era ennyumba ni mu kituli bwoti olengera ali ebweru. Naye ate bo ogambye waliwo ennyumba. Anti kati era ennyumba mwalimu sezaala, sirina kisulamu. Kitegedde. Waliwo ennyumba endala, simanyi nsonga lwaki saasulawo. Kati ko omwami naŋŋamba, leero tusule wano, tujja kulaba enkya walungi, kuba tuze obudde bwa kiro, abantu beebase, tuyinza bakonkona. Bampa ennyumba mwalimu, kitegeeza mwalimu omuntu yali asulamu. If not, bantegekera, kuba mwalimu obuliri nga bwa wansi, naye ngaera ennyumba olaba ddala ekifo ebweru bwoti bwoti bulungi nnyo. Nze zino ennyumba zebazimba n'emiti ne bayisaamu mu mbiriizi, then ne basitula ettaka ne batuuza mu makati. Kati ne baleka ebituli bino nga tebabikoze eki exactly, nga kiri side emu oba tebagimaliriza. Kati nga wensula we wali babifiiringako obulungi, wano nga nedda. Netusula, obudde ne bukya, obudde bwakya bulungi ne twebaka. Munnange, obudde bwakya, nze saalabako nga bafumba. Ngenda olaba era banditidde muwogo nekyayi. Ko nze wano bamuwogo kiki nekyayi, ne bandeetera ki, ennyama still. Nga mama, sigenda kulya nnyama, siri muntu wa nnyama. Ennyama eno, ennyama eno wadde sijagala, erimu bingi byendirabyemu. Omukyala nambuuza, kati oyagala kulya ki? Nika maama, kyennyanja oba mukene. Maama teyali mubi, olwokuba nali mugenyi yagenda nangulira ekyennyanja. Kumbe ebyennyanja bino abantu abasinga babimanyi nti babirogeramu. Olowooza lwaki omukyalo yaŋŋamba nga ebyennyanja anti tebabirogeramu? Ebyo ebyennyanja, eddagu terikwata mu byennyanja. Kati nandeetera, naŋŋamba, naye munnaye wandiridde ku kanyama k'obugenyi. Konze mu mutima, nyama lwaki muginkaka? Naye nga talina sign yonna, nga ndabira ddala nyama ya bulijjo. Ko titi nti titi atidde, ayinza olowooza munaye tugenda mumulya. Kange nendeeta ennyama gy'ategeera. N'aleeta ennyama y'embuzi kitundutundu, olabira ddala mbuzi, nga mbuzi yennyini. Naŋŋamba, kati gwe oba ogifumba nti oyinza olowooza tulya abantu, gwe oba ogifumba tugirye. Era nenjifumba, era nembagamba, naye nze ennyama enkola bubi. Titi okimanyi. Naŋŋamba, lyako ndabe bw'onaalwala. Nendya neneerwaza, nenfuluma emanju, nenfuluma emanju, naye nga bwa ndi mulamu. Ndi kwewala kulya bye sitamanyi. Ne bukya olunaku olwokubiri, abagenyi abewaka ne babagamba nga wenzize, ne bajja, naye abaana banyingizaako bagenda, sibitegeera, banyingizaako buli ajja. Waliwo eyajja nga talina mu kifuba kyereere, kyokka gwe bandaga ekiro mbu ye taata, tayambadde saati, sibitegeera, naye wajja naningizaako naddayo. Eh! Kunze gyekiri wano okiwulidde. Ah, omulundi omulala nkeera olwo nga nakasona ku 2 olwokusatu, nzira engulu ekiro nga Titi tali mu buliri, ng'oluggi lwange luggule. Ngenda okulingiza nga n'oluggi lwa mukadde luggule. Kunze yi bano balazeewa? We nalinga alingiza ennyana kiremeddeko, enviiri ne zinva ku mutwe. Kya nenzira wano n'ebikka nga sijja kulaba bye siirabe, neneebaka. Ngenda okudda engulu ku makya ssaawa nga ziizo 9 nga mwali akomyewo. Kozi wabadde nafunyemu awo olubuto, engeri gye nalidde ennyama y'embuzi. Maama nemuyita amperekereko, kuba namugambye nga maama oluggi nalwo nalabye luggule, kuba yasusuku nga nti yagenda nga mumi nga ne maama, naye navuddeyo ndaba nga oluggi luggule, nanga maama namuyisa amperekereko. N'aleka ggwe ali okumpi n'agenda maama we. Nenkita saakiremerako nnyo, nenkita kubanga okuŋŋamba, kuba nange namugamba nga naawe obadde olya ennyama, lwaki eno yakulwaziza kinafumbi? Kyogamba nange nakuteereddemu ennyama ya muntu, kuba yali akinkoona. Nenkita, naye ngaewaka ndaba bakukuta nnyo. Ewaka nga sibitegeera, ndi mugenyi. Maama anambuuza kati waliwo ekiyugo emanju, kiyugo nga kya waliwo bino ebintu ebikola oluwanya, waliwo ekiyugo nga kyakwata nga kyaluwanya nga kirimanyi. Bagamba awo olaba tojjaawo kya muzeeyi aba mukoowu, actually towetagisa na kulingizaayo, negenda emanju tolina gendayo, kya muzeeyi. Nga ekyo nkimanyi kiri nomu, era nange saakifaako nnyo nga nkimanyi bwe kiri. Twebaka olunaku olwokuna olwo ng'omwami wange amaze okuŋŋamba buli we twebakako we twatuuka nga ŋŋamba sooka onteereko okwo ku leediyo ku ssimu yange eggweko omuliro. Era bwe yakikola, essimu yange neggwako omuliro, nemanya nti eh, omukazi nga yali ose nampa essimu, nenzigyamu kaadi yange nemugamba. Eh, walina essimu bbiri? Yes, maama oli yampa essimu naŋŋamba in case bayinza okugjako essimu, fuba nnyo layini ogikole ki, ogisigaze. Nemugamba kati eba nzijako ne layini, kati kwe kutola layini ya muwala we gwe yali akozesa, n'amumpeeramu essimu yange. Muwala waawe wennyini aba asigaza omwana wange, n'amumpeeramu layini ye, nemba nga nzije n'essimu y'omuntu omulala n'eyange in case. Nandaga n'ennamba nti eno esoma maama gy'oba okubako, kuliko airtime. Omwami wange yatuuka ewabe ng'atandika kukubisa ssimu yange ng'essimu ezikira, ng'amanyi enkoze eki. Kwe kumugamba essimu ezikidde, njagala kukyajinga. Ko ye ha, nakitegedde ate amasanyalaze gali wala, gali wala, naye gimpe. Nga naye lwaki tompadde layini? Ko ye yaki, ogenda gikozesa ki? Naye nga nedda, gimpe ngikuwe. N'agijjamu n'agimpa ng'amanyi talina kyegenda kungasa. Nensigaza essimu eri nga teri mu volume, katooki katini bwe kati, nga ngiteeka mbeera nayo mu kasawo ne mu bbeere, mbeera n'essimu yange. Ebyo bibeerawo byonna bibyokukukuta biki byonna, bansanyukira, sinalabaawo sign yonna, naye nga sign zendaba we butuuka matumbi budde ntya ng'omuntu omubiri gutya nga sibitegera. Wendi tewali ne banaiba bokka n'abokka be bennyini na bennyini. Omusajja tweba kolo, namugamba kolo nayingira obuliri nga bukyaya, oba alina kyeyankola, nawulira nga siri bulungi, neŋŋamba njagala kwebaka nga bukyala. Olunaku olwokuna nenyingira obuliri, kati mba neebaka nga muzeeyi agamba wano togenda kwebakawo, dda engulu, situka. Olwo akiŋŋamba, waliwo n'omu ku basisita nga ŋŋamba leero luno naye akifuna mu kirooto, amugamba nono leero luno temwandyebase. Naye nze mba otulo tumala okunziba, ngamba dda engulu nnyabo, tolina kwebaka. Nenzira engulu, ndowooza nti neera kirooto, naye ngaera mulabye muzeeyi. Yes, nendowooza kirooto. Nensigala ku buliri nga ntunula, nga kwendi ntunula, ngenda olaba omwami wange ava ku ye. Lwaki mwita mwami wange? Nze wamuyise dda omwami wo. Tewampulidde nga nkugamba nti omwami wo? Ng'ava ku buliri ng'ali mu patra, nga nyimirira nga ntereeza nga maiti. Omanyi nga maiti weyeebase, nga ntereeza. Linda, Kati bigenda obeerawo Ntegeera. Wofunidde ekirooto kya taata. Yes. Oli ku buliri Ntegeera. n'omwami waali. Waali antereeza nga maiti. Kati ndowooza yayagala okuntereeza nga tankutteeko, kubanga ndowooza naddanga engulu nga neebase bwe ntyo, naye nga sitegeera. Nindowooza, ndowooza maybe me nakikoze mu tulo. Ndowooza yayagala kukinteekako nga tankutteeko, kuba Atya? Alina engeri gye yakolangamu n'omukono gwe bw'ati ntereere, naye nga nange mpulira ekintu kinjuuza bwe kiti. Yes, kati byagaana, nantereeza n'emikono gye bulungi, nantereeza bunyoni nga maiti, nga bulaba maiti. N'atoola akati kaali kacupa, kasuwaani, kacupa kalimu amazzi, n'akateeka emitwetwe, n'anteeka n'emiranamiro, n'atoola n'akantu akaana akanzizika emitwetwe. Mpulira buli kimu, nkiraba. Olwo ntandise n'okukankana, ntya. N'ayimirira awo, ngenda okulaba omuliro ku kati. Saalaba omuliro gye yagujja, nekanga bwekazi nga ndaba omuliro ku kati akakutte bwati, nga wala nakwata akati nokateekamu omuliro, naye nga kaliko omuliro, naye nga mulabamu. Ndi mu nzikiza mu nju, ekitangala kwaliko omwezi nga gwaka, gwali budde bwa mwezi, omwezi gw'ekiro, omanye engeri gye gwakamu. Ekitangala kyebweru kyali kikuba munda. Kati nze yeebase wansi, gwe ayimiridde oba tusobola kunaba nti nkulaba. Era nga nzibula katono, of course nga aneesimbyemu, nga mulaba buli kyakola, ng'akola sign ze, ng'akuba bwati obugolo bwati, nga mbuwulira nga bwagira bwati, sign ze sizitegeera, nga mulaba, nga mulaba. Nga okyassa. Nga bwendi awo, ndowooza n'amanya nti oba naye basi nagenda okulaba nga agira, ndowooza n'amanya oba bintu binkutte, n'afuluma ebweru. Bwe yafuluma ebweru, nange nensituka, nenzira. Mu kusituka okwange nadda buzibwe nti ku kisenge, anti byali birimu ebituli, ne mulaba. Ngenda okulaba agirawo ati omukono mwereere, omuggo ne gujja mu nju nga ngulaba. Mu nju? Mu nju ennene eri eya nnyina. Omuggo nekola ki? Omuggo ne gujja, nga omuggo ogwo mweru, ne gujja mu bbanga, n'agukwata bw'ati mu bbanga, nga ngulaba bwe nti, ne ŋŋamba, oyo ye Titi gwe mmanyi. Mu bbanga omuggo n'agukwata, n'agusimba bw'ati mu luggya, n'ayimirira. Afubutuka omulundi gumu ati, nayita ku mulyango wange wano. Wiswi, saamulaba, sanamukumulaba. Ndi mukulaba Eaten Alive. Era noginyumya nga firimu. Asaze. Swi. Saalaba nakulaba nti adduka tutu. Wallahi saamulaba nti adduka. Omanyi oba ngiyita enjiibwa, enjiibwa nga wenakuyitako we swi. Nesala. Bwe yansalako, nakoma okumulaba ng'akutte, yegirabiriza ati mukono bw'ati, omuggo ne gujja okuva mu nju nga mweru, ne gugwa mu mukono n'agukwata. Napyanta. Ennyumba nesigala nga zonna nzigule, ennyumba zonna nga nzigule. Kati kumbe ndowooza mu kugenda famire yonna ndowooza eba egenze. Bambi nze saabirabanga, ndowooza abagenzi baba bagenze. Mba ndi eno, mpulira omwana oli omuto, baby eyakaaba nga naakatuuka. Mpulira atandise okukaaba gye bali basula. Ate omwana oyo ndowooza kyali kintu kyabwe, ndowooza nga buli wakaaba bamanya waliwo obuzibu, waliwo ekitagenda kutambula bulungi. Mwana natandika nyonyonyo kaaba. Mwana oba bamuwa biki, mwana yakaabira ddala okumala essaawa nga nnya. Ngenda okukebera ku ssaawa nga ziri 4:15 ez'ekiro, nembeera mu nyumba. Wali webase mangu nnyo. Yes, kiri kyalo nnyo. Kyeŋŋamba ekyeza wayanguwanga okwebaka, tebalina masannyalaze. Kiri kyalo nnyo, kiri kyalo nnyo. Ate be bagaga b'oku katundu, okusinziira ku ndaba gye nalaba. Be bagaga b'oku katundu. Okumanya natya, nakati mbyogerako ntandise okukankana oba ompulira. Omwana nga akaaba, ng'akaaba nnyo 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 nnyo, nentya. Ntya mu nyumba, saagala kuzawo lugi. Ebintu babintaddeko, mbiraba. Wali kasuwaani kalimu amazzi ga black, sigategeera, sisobola kubamu tooki. Nalaba just nti munzikiza eno, mbiraba bantaddeko akati emabega, nakawulidde nga bakanteekako. Kakabadde akakakyaya kakazikidde. Yafulumye nako, yafuluma nako akati, naye nga yali amala kumaliriza mikolo wano kunze. Nentya, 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 natya, nenkwata essimu. Essimu nga njirina olwo, mbadde nga nenkwata essimu, nengamba oba mukubire. Ekitangaala nkitya, kiyinza okwaka ennyo. Bwenakuba nayogera ntya? Nkankana, nfulume? Wenfuluma we musisinkana, ye ntandikirewa? Kati kangume, kandabe waanadda. Ntudde zikonye. Naye mukimanyi nti ezo story, okay, tubaddeyo n'ekibozibozi ekyomulenzi eyagenda ew'omukyala amukolere ku bizibu bye, n'amukozesa, ate aba ali awo n'alaba omukazi ali bweru, n'alaba ekintu ekiyita mu nju bwati, naye kwegamba Gyebiri. Nze nali ngenda liibwa, era empona yange ojja giwulira. Oba nali ngenda liibwa, either nali ngenda yingizibwa mu kika, either nali ngenda liibwa. Kakati Kakati oli awo tosobola nakuba ssimu, kyokka ekuli mu ngalo. Waliwo ebintu abantu byebatukako, omuntu nga ye bwakikunyonyola gwogamba lwaki tewakuba ssimu? Okitegedde? Naye nga singa yali ggwe, ate gwe wandisudde n'ogisula, ate gwe wandifulumye newe nogamba kanfenfe. Kiwulidde? Kati esaawa zikoona 5. Omulimu guna, amagezi agansigalamu gali nka gakulaba ssaawa, nga buli wenjira nti njinyigako. Akasimu olingizaako obudde. Eh, ngenda okulaba 5, ngenda okulaba 6, ngenda okulaba 7, tebanadda, sawa 7. Otulo tukubuze. Gwe osobola okwebaka? Gwe osobola okwebaka kukyolaba? Bagala sima otulo tetumanya alirira nyina. Tumanya oli abata nakino, olaba nasulako ku muti gw'omuyembe oba muyembe. Ne bukya nga sigudde, ate nga ndi sure nasumagiranga nawano nawo nzizeewo. Tulo twagaana, sisobola kwebaka, naye njagala kulaba. Bwokebera ku ssaawa kati ziri 7. Ziba ziwera saawa 7:40. Nsooka kulaba muwala oyo. Omuwala nali sinamulabako omwezi gwaka. Ndaba omuwala ajja azina. Kati yalina ekitambo, yazina nga ajja wano ku katuli. Nze wenningiriza kyali kimulaba, kyakimugamba nti waliwo ali awo nga wajja ku katuli. Ate omwami wange oba ye pilot, simanyi, kuba ye teyazina, samulabako ng'azina, ate namulaba ng'ategeera, kuba yasika ngaono yajjanga eno gyendi n'amusikayo. Yes. Nviira ku mukazi. Ndo simanyi, kubanga omuwala nasooka laba omuwala yajjanga azina, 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 azina. Yali aliko ebbeere, ng'ebbeere lino lirina engeri gyerikubamu sapatu. Najja, ngenda okulaba n'omulala aze nga musajja, ngenda okulaba n'abo abaze. Abantu bawerera ddala, nga abantu balinga 6. Omwami wange ye yasembayo. We yasembayo n'ajja n'omuggo gwe era n'aguteeka mu maaso. Ngenda okulaba maiti ejja. Sozi baleeta omulambo gwe basibye mu white, nga ndaba bwe nti ewooyo omusajja. Maiti ng'ejja, bwe yatuuka direct y'omulyango gwa maama negwa pu. Maama kubano kwali? Kwali. Taata gwe bakulaze nga taata? Gwe bandaze nga taata kwali. Kuliko n'abalala besitamanyi. Baali abantu 6, nga ono owange ye musanvu. Kwaliko abakazi baali babiri, akawala ne maama. Bali abalasigadde bonna baali basajja. Nalaba maiti lwe namanya nekumanya nti omuntu waafa asobola otambula. Kuno kuba kwekoza. Yabuuka. Bino nga byentera olaba mu firimu. Byaddala. Du. Naye lwakuba ebyomu firimu tebibifaanagana nabiri bino. Aba muntu, naye ow'omu firimu abuuka lino evivi neryefunyamuko. Oli abuukira ddala nga talina weyeefunya, ate ng'abuuka distance. Nsaasidde abalabye story eno nga budde bwakiro. Abuuka. Kati bwe kyatuuka nekigwa bwe kiti mulundi gumu pu. Omwami owange ye yakwata akati ako n'akakuba kweyo maiti. Okiwulidde? Bali abantu balina magic, simulabanga really, oli magic mwenyi. Yakakubako bukubi bwati. Ne gwekulula nga gugenda mu kiyigo gye baŋŋaana okugenda nti wa taata emanju. Ate ekyo ekiyigo ye sayidi eriko fensi. Efa eriko eno maaso etali fensi naye ngeri yona eriko fensi. Omulambo omanyi gwenyini gwakawoka paka mu kiyigo. Nga kati bano bali wano bali bali mu kuzina baligamba kino kiri. Kati ono omuwala ye alina ekyamulaga nti wano waliwo omulamu atalina kitambo. Yazinanga ajja wendi wenyini wendi. Kati ate ng'oli yajja n'amuggyayo. Ndowooza bali balowooza ayagala kulya n'ono ennyama eno naye eri wano naye tugigyeyo tugikole ki? Tugirye. Tugirye. Kubanga yazinanga agamba nyama mbisi, nyama mbisi, nyama mbisi. Kiyayogeranga nyama mbisi. Munaye nga bakulula mayiti yaabwe nene eyakula n'ebola. Nga bagisiiga bannange nga bagitwala manju ndaba. Ndaba bwenti n'amaaso gange abiri tebanyumiriza. Omusajja babeerayo okumala eddakiika zaabwe. Ddakiika zaabwe ngenda okulaba nga nange ndi wano sivaawo njagala kulaba kiki ekiddako kyokka ewansanga nga ntudde lutalo. Nina okuddayo wali bandeke nga bye bandese. Wengenda ku buliri wenzirawo ndowooza oba kati wano neekyusizza wenvaawo ne ŋŋamba oba ndaba ndabe ate ne mala ne ŋŋamba ngenda kufa banzise nina okuddawo pretending sina kye mmanyi. Njagala ndabe manju bwe bavaayo batya bookyerayo balya kiki kiki kye baleese. Nali simanyi nti omuntu bamusibako we bati akagoye wano neeno nabirabira awo. Munnange ŋŋenda okulaba omwami akomawo mu luggya omuggo aguwanika neera gusituka guddayo mu nnyumba gwokka nga tagukutteeko. Kirowooza ebinigeria ebimu biba bituufu. Omuggo ne guddayo gwokka mu nju ŋŋenda okulaba engoye ze nalabye enjeru oba ebitambo biba bibaweddeko olwo kuba nalaba nga buli omu yeemulungula mpola mpola ng'ategeera. Bwe yayingira mu nnyumba nze ne nzirawo ku buliri. N'akomawo n'akola emikolo gye era ku nze n'aggyawo biri n'abiggyawo bino n'akola emikolo gye oba abo lwanziza ngulu simanyi nga mmulaba. N'akwata akantu ke yanteeka emitwe n'akaggyayo nga mmulaba. Wabula kye simanyi omuntu ky'akola wano nga tategeera ndowooza si ky'akola ng'ategeera kuba ndowooza namusobera. Kuba yagenda ndowooza awo nalina okukyuka naye nga simanyi anti ntegeera. Kati neebuuza kati oba kati nkole ntya oba nkyuke. Ogwe mu gaapu ze kugamba alowooze nti byakola bikola. Gyebiri naye nga sibitegeera naye nga ntidde nga ntidde. Omusajja namutya namutya etwamala ku makya ne bukya namalawo olwo si olunaku lwakuna luli lwali lwakutaano saalabako wali nga bafumba nti ki kino kyoto tufumba simanyi muwogo gye yavanga emmere ya wali yalinga muwogo. Muwogo muwogo muwogo. Muwogo mpozi kyenkya caayi naye era saamanya nga ne gye yava kwe kubuuza ono naye mufumbira wa ne bangamba ekiyungu kiikyawo naye tetutera kufumba wano tufumbira maama muto engeri taata gy'asiiba nnyo eri gye tufumbira ne tujja ne tuliira wamu muwogo. Kati bwe nalaba ebintu ebyo nakeera ku makya. Mbadde ninda kyozzaako ku makya. Nakeera ku makya zaali ssaawa 12 nemugamba ate nga naye abantu bakusobera ssaawa ku makya wano oba bo babeera batya akeera n'azuuka ku makya kyokka yasuze asera. Bakeera ne bazuuka nsaabalako nga beebaka paka ssaawa 4. Ng'omuntu eyasuze mu keetalo. Kaakati nkeera ku makya mugamba omanyi oba nandikozeekozeeko wano emirimu limu mpulira njagala nnime erimeko wano. Oyagala okwemakula nnyini. Nnime erimeko wano neemakula nga ekiyungu yakindaga naye nga nasi sikigendangamu ekiyungu ekyo kiri ku mabbali ga nnyumba ya maama era nga nakyo bakingano kiyingiramu mbu muzeeyi abeeramu nnyo. Nangamba nina olingizaako mu kino ekintu kuba nange naliko kikyamu nanyingiza mu kiyumba. Kino ekyetooloddwa ebiwanyi. Kiri kyali kiyigo ndowooza mwe baali balongooseza kuba era gye bamutwala ekiro naye ekiyungu ndowooza yo kye baba bafumbira ndowooza. Naye nga ekiyungu kiri tekifumba misana, ekiyungu kisangamu evvu emisana, tomanyi kyafumbye kitya, ekitotalaba bafumba. Nga ningizaako mu kiyungu nga nsanga eri amasuuka, amasuuka gano ag'abafu. Masuuka mbugo? Embugo n'amasuuka nabiraba, naye nga birabika biringa ebirimu ennyama, nti bagiyita nnyama. Natya. Kati mugambye njagala kwemulungula kulimalimako wano, maama tali wagenze mu nnimiro, awaka tusibawo naye nantambuza kugenda wagundi. Nga toli mukiri tudda ddyeka? Anti wali anti nga amanyi tujja kudda. Nti wali oyagala nnyo okumanya ku buko. Tugenda malawo wiiki emu tuddeyo. Nga tugamba nti tolaga mbeera yona yona nti okoyeewo oyaga. Siraga, towolaga bamanye nali nina okutalaga. Olwanya entalo olina llo. Ate nogwerinda. Angambye tewali buzibu, nampa akakumbi, era nga akakumbi konna nga linga amanyo. Bannange, bali ddala kituufu baziikula. Akakumbi saakamanya, akampa awo nangamba kale tematema awo, naye togenda eri, lima wano. Konze kale kwe kumubuuza olagawa, nangamba ndigenda nakufuna ku sukaali nkomawo. Nakwata lino ekkubo, nze nakwata kkubo lye sitamanyi sirinagiramu. Nalina essimu yange wano, nayingira mu nnyumba niŋŋamba oba nkwate akasawo. Kati we nali nfuluma mu nju, engatto emu neegwa munda, nagamba sigitwala, nenziruka naddukira ddala essaawa 2 namba 2. So mu kwemulula okwo wali obaze kutoloka? Nali nsaba kulimalimako, nga ani asaba okulima. Nali nsabye kulimalimako nga nnoonya wempita, nga nkimanyi maama akeera n'agenda emmanga n'alima. Bano abantu bendaba bano akawungeezi bajja buzi, bajja buzi nebakubuuzaako awo. Tewali asiba waka, ewaka twali tusibawo nze naye ne maama. Kati maama akedde genda kulima. Taata naye tasiibawo? Tasiibawo, ne taata ne mwenyini ne bamundagala tamuzaala, ne maama mwenyini sibitegeera. Kati taata mbu yali asiiba nnyo eri wa mukyala mukulu, kati tusibawoko naye ne maama. Kati maama yali andekawo olwokuba ndi muganyi butagenda mu nnimiro, naye nga yandibadde antwala. Nga tusibawo naye, tujjaawo ne tufumba awo bikyayi byaffe ne tunywa, ndi naye manyi ndi namuntu. Kati we yagenda okuleeta sukaali, kano naye yannyamba buyambi. Natoloka naddukira mu muwogo w'omuntu, oba yali alima eka 5. Naddukira mu muwogo nga simalaako muwogo. Balya muwogo, kumbe bali ku misiri giri awo. Naddukira mu Naye nga akakubo, mulimu akakubo? Nnimiro, nnimiro nga si kkubo. Natomera butomezi nnimiro nze nga nti afulumye agenze eggula. Mama, ekiro wona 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 wali ogezezaako okubeera smart, kakati otandika okudduka stupidly, tocalculatinze kudduka, tomanyi. Omusajja agenze eggula sukaali, wemusanga mu kkubo. Nze nakkirira bukkirizi mu nnimiro ya muntu nenjigoba, namanya nti ekkubo liri wano, kampitire wakati mu nnimiro muno, neŋŋenda n'ennimiro. Naddukira essaawa 2, kwe kusanga mu maaso eyo omusajja n'omukyala n'omwana nga balima nabo, nga mbatya akaalo kayinza okuba nga ke kamu, naye mbayitako nga nziruka. Nali ndi awo, muvubuka ajja nalingizaako, baatuma omwana ajja nalingizaako, ajja alingizeeko nze ange nti baali bali mu kkubo balima. Kati nze nga ngudde ku kkubo lye sitamanyi, wenabatuukako nga balaba nenfuutuka ekikomi. Nali ntuuka emabega, ntunula emabega, ngenda olaba muvubuka avuddeyo kukuba ajja kuningizaako. Kiwulidde, nadduka nnyo nnyo nnyo, naddukira essaawa nga 2 n'ekintu, nensisinkana abantu, ekimotoka ky'ebikajjo nga kijja eno gyenva. Nakirengera bulengezi nga kiva eri kidda eri. Kati nga nange nina okutuuka ku eri ekkubo, neŋŋamba kati kati lubaze, kati simanyi oba gye kidda we watuufu oba gye kiva we watuufu. Noonya kkubo, neŋŋamba Katonda yamanyi, kangende gye kiva kuba kyali kyekitise nga amanyi kireka kigenda kunona. Kati nengoba gye kiva, nengoba gye kiva almost one hour, wali awantu wali wawanvu, ng'ate nziruka buddusi, ntya nina engatto egyo emungireseeyo n'akasawo n'essimu yange eyi ngimulekedde. Ntuuka eyo mu maaso. Nzisinkana omusajja ali ku kagaali kucwi kucwi kucwi, mubuuza, "Ssebo, omanyiko ku kkubo erinsuula ku main?" Ko ye, "Ovaawo eyo?" Ko, "Nze nva eyo walawala." Nagamba nga tewawoneka. Yes, olaba eyo engatto olineemu, kyovaako kikulu. Tonnaddamu Ekyo magezi ekyalo gakubira tekiwoneka. Gakubira mukyala Nkokonjeru awo tetulimu bukunja kumpi? Eh, bakunja eyo, bali bakunja n'emisana. Tonnaba kuddamu magezi gakubira? Gakuba simu eri wano mu Kaleega, kiwulidde ko omwami oli yali ku kagaali nti, "Eh, eyo nga tewawoneka, ovaawa mwana gwe?" Konze n'ekyalo sikimanyi taata, naye nkwegayidde onyambe ondagirire ku kkubo eridda ku main. Ko ye naye nti, "Nawano webali, naye si bangi nnyo wano, si misana, naye eyo gy'ova n'emisana olugenda." Nenzikya ekikko nemubuuza, "Ka taata, olagawa?" Nagamba, "Nze ŋŋenda eno, naye olaba eryo ekkubo likwate wekumpi wano, nawe akusobola kukuba, nawe wakusobola ku, naye likwate lino, lisobola okusobola kukubo ngeri gy'oli mu bwangu, ojja tuuka bukyali." Kati weyandagirira namutya, nalowooza naye andagirira gye bagenda okundya. Manyi babigeranga nnyo ti oli wakulagira tokwata kkubo eryo. Namutunuulya nga akyanze kagali ke kaweddeyo, nenzira ku kkubo naye lyeyali addako. Kuba lyali limu eryo. Naye nga nsijja genda, kati kamugoberere. Ntandika omugoberera ku kkubo lyennyini, netugenda, nengoba ekkubo, nagoba ekkubo, nagoba ekkubo, nagoba ekkubo, nenkoowa, nenkoowa nga sirina kyenjagala. Ennyonta ennuma, sigalina amazzi. Waaliwo awo omwala, nenkyama nenywa amazzi g'omwala, naganywa. Nensisinkana obooda omu alitutudde, obwana buva ku ssomero, obwana bubiri. Ha, offisi enkubidde.